Okay, abakyala abasinga mutera okumbuuza nti senga enkumbi weekaddiwa ogiteekawa, senga empale wezikaddiwa tuziteeka, tuzisuula kasasiro, tuzisuula mutoyi, tukola tutya? Tosuula mpale mutoyi, tosuula nkumbi mutoyi. Ekisooka, enkumbi eyo kya mugaso nnyo, n'ekyokubiri empale nayo ya mugaso nnyo. Omuntu kasita akwatira ku mpale aba agenda kukola ebikyamu byonna byonna byakola ki byayagala. Omuntu kasita akwatira ku nkumbi ayinza okukola buli kimu, kasita abeera wa mutima mubi nga tayagaliza ayinza okukola buli kimu. So mukwano, enkumbi n'empale bitwale nga bintu bya mugaso. Newoba okambadde n'okasensebula ng'olaba tokyasobola kukambala, osobola n'okukatunulako, gikuwate nga kintu kya mugaso, kubanga yandikuzaalira embeera embi mu nsi gy'otyandiyagadde. Okitegeera bulungi? Kaakati gwe alina empale ezakaddiwa n'enkumbi ezakaddiwa, tega amatu, tega amatu, kubanga bino ebintu bya mugaso nnyo. Enkumbi lwaki ya mugaso? Ngenda kujjira ndeeta kimu ku kimu, ate nga mulina okubikola kubanga bye bituufu, bibakwatako. Tewali kintu kyendeeta wano nga tekikola ki nga tekibakwatako. Kati enkumbi bw'eba ekaddiye, gikwate. Olaba amazzi g'osiimuuza, amazzi ago g'osiimuuza, teekamu enkumbi eyo, gikamule bulungi nnyo ng'ekisiimuula, osiimuule. Oba osiimuula mu nyumba, oba awo mu kisenge kyo, wonna wonna w'okoze eki w'osobodde, osiimuuze enkumbi eyo nga w'ogamba nti tokyali nkumbi, oli kisiimuula. Okuva n'olwaleero ofuuse eki kisiimuula, tokyali nkumbi. Bw'omaliriza enkumbi ogikwate, ofune w'oyanika ekale. Bw'emala okukala, kwata omuliro gyokye. N'empale kola bw'otyo, byokye bisirike, naye ng'omaze kusiimuula nga weoyogera nti tokyali nkumbi, tokyali mpale, ofuuse kisiimuula. Ebintu ebyo tebijja kukuzaalira buzibu bwonna singa onoobeera okoze eki okoze bw'otyo. Omukyala yenna yenna atalina nkumbi eyo, tega amatu, naye ng'oli mufumbo, oli maama w'abaana, muzadde abaana bayitirivu, naye nga tolina ki nkumbi, mumala okwegatta okozesa tawulo, okozesa ssuuka, obuzibu obugenda okujjira, wuliriza, singa bukyenkya omwami wo n'akuvaako, naawe omusajja singa bukyenkya mukyala wo n'akuvaako, ekikujjako omuzimu kiba ki? Eba nkumbi eyo. Saawa zino ebagatta nga muli mu kitanda, ate saawa ziri ng'omu ayawulidde munneekola ki ebaawula. Bw'oba tokozesezza kintu ekyo, omuzimu guno oba togwegobyeko, guba gujja sigala nga gudda, era nga mugenda mu kikolwa eky'omukwano. Lwaki tewakola mikolo gy'olina kukola ki gy'olina kukola? Abamanyi ebintu bino eno ndowooza mubitegeera bulungi nnyo. Kati mbuulira abatakola ki abatamanyi, yensonga lwaki mulaba nti namwandu bw'aba afiiriddwa bbaawo, mu kugenda okuziika tagendayo ku ntaana, ye awetadde eri mu biki mu bitooke, aba agenda kukola ki enkumbi eyo awo weekolere omulimu gwayo. Nti omwami olumala okukutuka bwe bati pa kwata enkumbi gyepaadinge paka emugenda okuziika. Baba batwala omwami emagombe, genda mu kitooke ofugike enkumbi eyo, ogifugike mu kitooke nga bw'oyogera nti sikyali mukyala wo, ono ye mukyala wo okuva n'olwaleero, twawudde. Bingi nnyo ebirala byemwogererako, naye ojja kunoonya ng'oyagala okukola ki okubiyiga. Era n'omwami bwekityo ekikola ki bwe kibeera, naye kasita tokola mikolo egyo, omuzimu buli w'onoobeera gujja kuba gukola ki gukulondoola, ate ogukujjako mukwano gwange gubeera kibeera kizibu nnyo. Ate batono nnyo abakola ebintu ebyo, bayinza okukulya ssente z'otamanyi na muwendo just lwakantu katono nnyo, kubanga otejjaako ogwo omuzimu gukulemesa okufumbirwa, gukulemesa okufuna omusajja omulala. Oyinza nobeera naye ne gujja nogamba ono mukyala wange, ono omwami wange, omwagaza ki? Olaba wobulwa emirembe mu nsi olw'okuba nti nno ebintu ebivunaanyizibwa tewabitwala nga ki nga buvunaanyizibwa. So omukyala yenna olina okubeera n'enkumbi mu kisenge kyo, ate enkumbi erabibwako ggwe n'omwami wo. Era omukyala bw'oba onoba ng'owulira obufumbo bukutamye, Bigaanye, omanyi bigaana. Kwata enkumbi yo yeesooka mu keesi nti ekintu kyonna kasita kibaawo, already olina security wano, toba naki, toba na buzibu. So enkumbi mugitwale nga kintu kikulu. Enkumbi kintu kikulu, era gwe ataziina nze ŋŋamba nnoonya ofune enkumbi. Ate enkumbi eno erina okuba nga mpange, erina okuba nga mpange. Abasinga mugamba nti enkumbi empange senga zitegeeza ki? Lwaki onaaba namirembe kufuna mirembe? Ye lwaki eddagala lino baaliteekawo nti lirina emigaso? Lwaki onaaba nabbugira bakwagale kayaayana bakuyayanire? Lwaki ebyo byo weebiri? Kati lwaki enkumbi baziwanga? Mulimu eddagala erikuyamba gwe ng'omukyala amaka go okubeera nga gatambula buki bulungi. Senga Mabirizi ndi Mulago ku opozi ne kyaki ya Kakande. Abaagala okumanya ebisingako awo ku nkumbi, kuba ku namba y'essimu 0704 73 73 71 14, kwogenda okuyita okubeera ng'okola ki ng'onfuna. Mubeere bulungi, mweraba.